Chitanga bwe kutyo mwana w'obulenzi gw'entembese ye Michael Kirumira. Muzukulu wa Kasujja busujja. Lumutwali kumukolo kumugeyalo kumukolo kwa abeni tugenze. Ni wabawo omuntu omulungi ennyo eyatwaniriza mu ngeri ensanyufu. Nalina muto wange Michael. Olina mubuuza nti wange amaaso ago agamyuse ogoba kabujje mu nnimiro nandiki ogoba bunyonyi mu kasooli kakkano mwana wange obulenzi obuwala bwe kintu twali twogera ebigambo bingi nnyo ne waddewo omuntu omulungi senga asinga byonna n'agamba nti bwe tutuuka mu maaso ga taata ŋŋenda kwanya ensonga kubanga yagamba nti yesenga naaba n'abanjula nga bazze Wanaja senga senga singe songa zona anasengeke songa zino tate songa ensimbalafu yeyo mwana w'obulenzi Kirumira azze wano senga mwanjule bwekuba bwe kutyo wewaawo mukulu musoke mudde nakulu kitange wewaawo nyinaze gwe kisasa sekyo kyakutta kyogamba nti abantu abo obamanyi mbamanyi sebo naye manyiko omu tugenda nangu omukulamaga omwana ngumagu ekinanja sente nga zigize eki nga zibuzizi olwokunkubira esimu nekweza mobayiro omwana bwe namubuulira sente zigudde anti muwala womumanyi wakyejo wakyejo yekutegeera omwani gyeyava samanya omwana ogw'olaba oyo ye Kirumira Michael abeera ekyengera mu Busiro mutabani w'omwami Lule Bathmao Makindu abeera ekyengera mu Busiro ava mu kasolya kakasujja ebusujja omuziro ngeye akabbiro ku nguvu maama amuzaala mukyala wa nnyonyi ye Nannyonjo Grace mu bufunze tolema kugamba nti omwana oyo muzukulu wa Gabunga bakulu bannayo tebagambye nti tewali kiziyiza munda munze nawulira essanyu nga ndabira ddala okuzaalibwa mu maka kukoze eki kutuuse omukolo gwagenda bulungi nnyo era nja kwebaza abazadde bamagi taata ne maama ne senga taata wangi omwana yalese ekiwandiiko yakulukunyiza ebbaluwa ekisijja kyogera ffe tujja kimukulukunyiza bawulira mulavu yammwe olwo mutambudde mutya lavu yaffe tebadde mbi
lwansonga laavu erimu omukwano n'okubanga mwagalana eba nnungi. Omwami akolera mu banka, nali ngenze mu banka nga njagalayo kalooni kutandika ka bizinensi kange gye namusanga. Mba nnyingira bwe nti by the end namulengera naye sakitwala nti oba kisoboka okuba oba what? Nitandike. Okay, kyatwalako time naye? Olwafuna ati enamba ye? Nga bw'obimanyi kati tuzze mu sentinale tukola batya oba babiyita batya tujuza forms what okwo kuyaja enamba yange. Wagenda kula omuntu ng'akubirako. Kubira mubuuza gwani simanya zero ni ogifuna ddi? Kati bannange loni yange Jamila neewuunya ndowooza yatwalanga like 2 days or 3 neefuna sente. Kubirako naye teyali mwangwera. Kyakutwalira bbanga ki okunzikiriza? Like okutandika nti kati mutandise relationship? Kyantwalira omwaka gumu mulamba. Mumazeemu bbanga ki kati? Tumazeemu emyaka kati 4 tigina mwena. Ono kitaika twatondebwa kuba naye. Wangi maama. Olina mbuzi wona bw'ofunye? Michael tanvumangako, Michael tankubangako, tangambangako ki? Ye muntu gwe ngamba nti Michael kino nakino nangamba okay Maggi tujja kola bweti ne bwetuti. Si mwina mbuzi wera nga bw'otulaba bwe tubeera n'ewaka. Mwinayo ku baana? Tulayo mwana omu.
era bolabo waliwo mwami atulira obubi bwa mulinnya kakatotonoka mwami nange nnyanjula